Oli ku Ugandan lifestyle, amanya azise gawa muri shidi. Mwebale kulaba kusano kugoberere mbozi zonna zitubira tubateredde wano ku lifestyle media. Program olugendo lw'ekyeyo yo 07 09 85 852. Jiite ko tujja bbanga tukutambuza okuvira ddala ku kisaawe ky'ekyo gy'entebe okutuusiza ddala yonna gy'onaaba olaga ng'otambulira mu bitiibwa. Odizibwe waka mu ngeri ey'enjawulo. Kino kirango eri Bannayuganda mwenna abali mu ggwanga wano n'abo abali emitala w'amayanja ensi ez'enjawulo. Kampani eya Africell. Kampani ya Africell omujjukira nti yavaayo n'erangirira nti egenda kustopping oba kuyimiriza emirimu gyayo mu ggwanga erya Uganda. Officially, olunaku olwaleero nga 7 October 2021, mwenna mwenna abawadde bakozesa Africell okutambuza ssente kitwandiyise mobile money. Buno obubaka bwammwe okusingira ddala naddala abo abali ku kyeyo bw'oba ng'obadde na layini ya Africell ng'okimanyi nti maybe kubadde kutambulirako akasente ko mu ngeri emu oba endala, kati kino kimanye nti egenda kubanga ebulookingibwa olunaku olwaleero, naye tekitegeeza nti akasente ko kagenda kubanga kafiiriddeyo. No, ojja bbanga ssente zo osobola zisanga mu Stanbic Bank. Kampani ya Africell yajja mu ggwanga erya Uganda kati yabadde yakamalamu emyaka 7 weddu, era nga basinga obungi babadde basanga jjagalako enkola ya internet nga balaba nti internet yaayo eri speed era nga bajagala. Kampani eno ndowooza omusingi gwayo oba obuvo bwayo saidi zeeyo Bufalansa yafubutuka. Nonno kati myaka 7 gyabadde yakamalawo ndowooza asituuse ekisaa ne balancing ebintu byayo negamba tetuyita. Kampani nyinzi nnyo ezizze mujjukira nti Walidi Telecom bagigatta ne Airtel nezikoperate nezifuka kampani etya emu. Kati waneeno Africell yetusobodde kubanga eina endala egiguze. No, kye bakoze kiri kimu nga we mwalaba K2 weyegatta era nayo ku Airtel. Kati baneeno bo bagambye akasente k'abantu konna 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 akabadde ku layini fe obuvunaanyizibwa n'obuyinza tubuwadde ba Stanbic Bank. Nonno gavana wa banka enkulu mu ggwanga amanyikiddwa nga Emmanuel Mutebile agambye nti nno mugenda kubanga muweebwa ennaku 9 okusobola okubanga mugenze ne information emala mu banka eyo ya Stanbic musobole okubanga either mujja akasente kammwe oba mukola ku nsonga za sente zammwe zibeere safe. Wezinaggwako ezo ennaku mwattu sente ezo zigenda bbanga zitwalibwa mu banka enkulu eya Bank of Uganda. Okiwa bulungi nnyo, kitegeeza ojja kuba tokyazinoonyawa mu Stanbic kati olongoozinoonyezaawa eri ate prosesi yaayo ndowooza nagibannyonnyolako. So kati gwe wenna ali ebweru ng'okimanyi nti obadde ne layini Africell, Africell olunaku olwaleero wadde yali yalangirira omwezi gumu emabega nti yeggaddewo naye tudde enkola eya mobile money wesobodde okubanga egijjawo sente zammwe tezinnafa naye kati osobola genda zijja mu Stanbic Bank. Era okuzijja mu Stanbic Bank kigenda tandika ng'ennaku z'omwezi 8 October, kitegeeza lwe lunaku olw'enkya lw'osobola okugenda mu banka n'osobola okuwithdrawinga n'empapula ebiraga nti nno mubutuufu akasente obaddeyo naku. So sigenda bugenzi n'ogaba bannange nanga olina genda nabikwogerako ebiraga nti obaddeko n'akasente. Kale bwe kito we kiri saidi eyo. Nonno amawulire agalala amalala amwalabye Ausgal wa Grace Khan mattu yavuddeyo n'ayanika obuziinaabwe bonna bonna n'agamba nti Grace Khan alya kuba, Grace Khan alya amayirungi, Grace Khan anywa walaji. Ono nno abadde yakakola mu makaga Grace Khan
wikisi ziba dezi satu ilaga ambaba njyo mwezi gwe nti ateke dofuna emitwaro kumi na embu ya mkambi agena muwa ke emitwaro musanvu nunu ya vudeo maulide na ageza ako kogele no mchalo ono jukilo mchalo oyu ye katalimu kwano mupia muve mubili ya libi mwalimu manjidemu ye ne koja chitonsa aa ya vayo bimwali mumanyi ye ne Jovani Luzinda ya vayo kati alaganti mbutufu alimu kwano mupia omurunja to mulongo semu ne mwami esi oba esi ya anize simanyi nenga chobo manya intikati yee kati omuchara ye yala bianga tichidja mara na vayo na yokera chino na chiri na agama anga ye bwari ne mpise mbi yala chino na chidja kuchi agama anti grass can ya mutuma ku supermarket mbuya soka na mutuma walaji byali bigambo byono omuchara interview atajira bye eri kwa Ban TV bwafuna walaji oba wagira walaji na mutume ebirala ba mutume ebirala yagenzo koma o ah ngaba neiba wa mugamba gwenyabo tebanna bakugoba kije kitan tebanna bakugoba nabagamba te kiki Grace Khan oramulabye yamugambe statement ya sose inti chovola ba abasoga temutegera simanyirwachi umuntu oboyise kikiga mukama oba wachogedde matu kibi nabasoga bantu era mwe bali abategera bayitirivu nnyo era baganda banji nnyo basoga bagisu bani bonna fena tuligwanga limu echo kibi so na amugatiriza ke bigambe bilala totegero limu siru kino na kino na kino na kino na kino kati bwe byavuddeyo nasobola okubanga ayogera ku muyimbi Grace Khan achali awo mumpola mpola aswagolinga asobole okudda musically kati nno nokubusa kati ndoza abuse echo mukimanyi kati awo ngatuvuddewo ye omwami Wisdom Kaye mwamulabye yasobodde okubanga yetondera omwami Emmanuel Rasa ngaga matata nsonyiwa tontwala mukoti ebya mako wako ne case nabirabye ekitegeeza ebintu bya ddala omwami ono kiteeberezebwa okuba nti nno oba kigambibwa okuba nti abadde ayogera kale buli ku mwami Rasa ku buli kivaayo nga amwogerera bikyamu na bibi era Rasa bwatyo yabuddeyo mu katambi ke ya recordings ng'agamba nti mbutufu agwe Wisdom Kaye abalabagana labira kugwe kakibe ki sigenda kubanga nkusonyiwa bwatyo naye yaddukiddemu bunnambiro okwabadde bajjo kusa ne si papa ne basobola okubanga bamuwolereza omwami oyo n'amugamba kale tekirina buzibu ensonga njazi kwata mpola mpola tugendera awo naye tukiddanga muwokiddamu sigenda kuddamu kulabula ngenda kukola bukozi bikolwa nsobola okubanga nkuteeka emabega w'emitayimbwa nze Ssegawa Mulishid mwebale kubanga mugoberera enteekateeka zonna eza Lifestyle Media.